abakyala abalina obukolero obutono bewembe gavumenti evaayo ebayambe ebayirukirire NMP abasobola ate okwiramu okubona nga basitula business dayibwe oluvannyuma lw'okosebwa ekimbe kya COVID-19. Jen Nalunga ngono ni ssenkulu wa SEATINI akuba ate enteekateeka da gavumenti eddibwe essaawa ya buti lirina emitendera mingi egiri kulemesa nga abantu bano kwekulaakulanya. Katufune emboozi eno. Ebibiina eby'obwana kyewe biyamba ku bakazi abatandika wa amakolero amatontono okuli USSIA, Women Rights Initiative, SEATINI n'ebindi bisabye gavumenti okwiruukirira abakyala abaakusibwa n'ekirwaire kya COVID-19 nga n'essaawa ya buti agandi ku makolero gaibwe gayigalwawo. Tukkiriza nti ssente gavumenti ezirina kubanga etugambye ezirina ate era ne mu mawulire zigenze zifuluma nti gye ziri ku district si ku ministries era twagala government ekolagane n'abantu abawasa abakyala abawasa abatandikirwako abakola businesses ezitaweza bukadde bubiri abakola businesses ez'oku nguudo abakola businesses ez'omu nnimiro nga tezigenda kuleeta sente buli lunaku balabe engeri gye babayamba. Bano okwogera bino babaire basinziire mu kwagana namu n'abakulu okuva mu gavumenti nga bano bategeezezza nti waliwo enteekateeka gavumenti detayirewo wabula ng'obukwakulizo obubitiriire ng'abakyala bayinza obutaganulwa. So ffe tusaba gavumenti ekendeezeemu obukwakulizo buno erabe nti abakyala basobola okukola ki okufuna ssente zino. Dorothy Kimuli akoba nti mu kiseera kino gavumenti erina okubakendeereza ku misolo oba tineekyo okugibasoniwa. Supplying a product for consignment. So twagala government either ekendeze ko kusente ezimu oba batuweyo ka grace period ako okulaba nti no twetereza then tuddemu tusasule. N'ekiteeso ekirala ekize mu ddiiro nti nno balandlord abamu bakyasaba rate n'ebbanga eryo lye tutaakola. Hassan Mbazirwa okuva ministry y'ekikolo ekyabantu akoba nti abantu abalina obubizinensi obutontono wabulanga baakosebwa gavumenti erina enteekateeka ey'okubayambaku. So twawandiikira districts zonna zonna zituwe ripooti ku buli project era yafuna eti ebuzibu. So districts ezituwa report says on projects XYZ zebayina zafuna obuzibu tuyina kye bayita refinancing. Bwe ziba zafuna obuzibu batubulye scale ki damage bwe yali. Obuzibu bwagenda paka wa. Ono era inonoire ku bukwakulizo obuli ku ssente edabakyala bano bwe babaire be muluguunya kumu. So that tufuna ssente ne tuzizaayo awo abafuna obuzibu obwo. Then ekyokubiri lwakuba ssente zaffe si za bwereere ssente zirina okuddamu ne zisasulwa kati naye ka interest kaffe ka 5%. So abafuna obuzibu nga tebasobola. Abakyala bakoba nti okuva COVID-19 bwe yabalukawo abantu bangi bafiirirwa empiya ya kamala taku ne gavumenti okufiirwa emisolo. Sasa mimi ni zaidi ya mara ngapi mimi zaidi ya 100 kwa kila baadhi ya kutoa.